Tutya ku mbeera eno? Mu kuteesa mu mbeera eno mwe tuli, abazira baffe batulaga ekkubo, era ku lwabwe twakakasa ensobi ze twagwamu. Kati tukimanyi bulungi nti Buganda teyeetaaga bununuzi, twetaaga kwegatta mu bikolwa ne tukolera wamu omunafu n'ow'amaanyi. Buno obununuzi obugiramu abantu abalala bintu byakusubi ntalo nfu. Tulina kukolera wamu ng'Abaganda, buli omu kibe nga kimukakatako. Abazira b'Abaganda kambategeeze, tebasaba kujjukirwa kwakiyita mu luggya, nedda. Tebasaba midaali ku ntaana zaabwe, nedda. Nabijjukizo tubikola ku lwaffe okubajjukira ebintu ebyo. Kyebaagala tukimanyi, basaba tukole nga bwe baakola, naffe tufuuke ekyo ki kye baali. Twagale ensi yaffe kye baagala, tukakate ku nkola yaffe Abaganda, olwo gye bali bakimanyi nti tebafiira busa. Emyaka ng'ebiri emabega, ssentebe w'abataka eyaliko Kize Nakirembeka yayogera ebigambo, yalayira abavubuka Nakirembeka yalayiza abavubuka ekirayiro ky'obutalya nguzi kutunda nsi yaabwe Buganda. Yabalayiza ekirayizo ekyobutalya nguzi kutunda nsi yaabwe Buganda. Ne bw'oba muzira mukakyo kano, fuba nnyo okuliisa n'okulabirira abantu bo nga tolina gw'osse gw'obbye, nga tolina gw'obbye oba gw'okozesezza kibi. Obeere kyakulabirako kirungi ekyogombesa abaana baffe abavubuka abato Abaganda, obagasisa ensi yaabwe. Naye twebuuza Abaganda ebibuuzo bino. Ffenna Abaganda twebuuza ebibuuzo bino. Ti ssente n'ekitiibwa kya Buganda, feeza oba muyite golodi n'omwoyo gwa Buganda ogutafa, zaabu n'obulamu bwa banno, emmotoka n'ennyumba, n'eddembe n'emirembe gy'Abaganda, olowoozaako ki? N'eddembe n'emirembe gya Buganda ki ky'olowoozaako? Bantu mbawulira balidde mu nsenkwe, bagitunze. Byebintu bino bye twogerako. Wabula ye abeere bulungi, avuge emmotoka, azimbe amayumba ga guloofa ga bbangalo, naye ng'abalala bakaaba beerya nkuta. Tubategeeza abawabye mweddeko, era mwetereeze okukulabula. Omusajja yali alwana entalo enfu, Museveni, n'agamba nti mmwe bamafuta mingi ab'embuto ennene, ng'ategeeza Abaganda zijja kubaggwako bo bazifune. Naye kati tuliriddawo, tumanyi abagagga bangi abali, abamu batemuddwa, abalala bafudde, naye nga yakyogera nga ti embuto zijja kubaggwako. Naye naffe tubategeeza ebintu bye mukoze olw'okubeera obulungi bwammwe ng'abalala badooba. Tugenda kunoonya amakubo mwe mwabijja. Nga naatera okumaliriza, nsaba Abaganda ffenna tubeere n'okukkiriza, twesige Katonda, twagale ensi yaffe Buganda, era tunoonye enkola eneegasa era eyagazisa abaana baffe ensi yaabwe. Tunoonye enkola eneegasa era eyagazisa abaana baffe